Yesu ketugene maso bukasa talent group bakutu sisa kenta nukwa filmi gene maso mpola mpola sangala bakunyumizo mnyumiriza atinete sunga babu mara filmu zina bobega suwa mwichari nita nukwa filmi gene maso bumara filmu zibi bakutu sisa kuna tekulunera ichari nita nikwa sangala bakunyumiriza mnyumiriza kakati ingatandika waliwa kusonga mbele na wena asonze yinje afilim baibu sura Rafael ichari nita nukwa tani kaputani si tulengare misumari nyondo enyondo baja julida ukuteka teka jiwa kubagundi jali mitono na mandane ti ichari nita nukwa tugenda maso iranga sagara bakunyumiza mnyumereza wenamala ojira theni mbateme Kalema Vincent nganekusukune ni kuwari ichari kaputani si omusombi achasomba na lete nsao mwibatu walide ntumbwe abagala pamu kulachi na kafero jake na next kudini tugenda kwa tumulaba ichatandika tugenda maso uchandi didatuli na miranga ndeka wananga kwa ataso nyuri luvale katiba jito usungu buo mchara jotandi sege na maso mpola mpola nyondo misumali sawa ya nduru mwibaku atakalege biwoworo akaula kabuyi kumbirizi ichatani katugene maso na kafero Jackie Welfare tutani kaputani sentani kwa filmu wetengerezi busura Rafael director of photography inutoina kujisu wantandi kwa chifananyi senabuli ya Umar kakatani kide maka agumakano tatanabu gendo kuje nguyo kuzamba langate bazi gurude nikakinda gati nakandi kati ubiru tiangi nguyo te wazi gurude ujako na mga agundi gwe saka bintuwe bibi ya kule ikani uwe furato muntu umulebe vumiri mjomu chara yena nguye zangi kakati mbu pasi baji azise ichindwe chitali mulonji pasi te baji guli la kubaniba kugulula wegende rezolabi kwenye chono nyako wegende reze mkazi gwe wera bidenti nzebalo wena kuwa siza waliwe chirungo chimu ntawanyanku sabule ninyo ata gwenye utaandiko kuyo na mgane ya kantua katunuwe katulachika kuyombio kamara kumbe ngoo mwame ya gula pasi ye talaba nsonga luache gende wa mulirwa na angate yete na gula lango yeze ichuchimu nyiri za dara chava javu wan ichari ntani kwa tugene maso ye Kalema Vincent uligino nemzi mangu nembi wakatuwezi maririza azikubieda katingata mulete dengalto vani muna anga abami abamu ubo mchalo genda makaba anga genzo kwele zubu wakabaka walu wachim ulengere engato engato yonjini ina jambo jekuba ubuko ubujiri bubi na yeba jiri ikiliza wadiri umchala gube lato chimanyi ntino mienda kuno nyamirimu kakano mkasera kanembera jimarimu umuami arabi katakula ilata ina bulunji mirimu na ye ndaga kwa meungo lole ngoi wete gerize oluyombo luli ewaka wano munange tata weraba akana kasibula aino busungu biti duvunye banga lya mazenga takola aino kerugendo okunonya emirimu ajinonya naye alinge obwe anonya empiso mutale byonna bintu bizibu nye waka wano kati obusungu abumalira ku mukyala takola taina sende nga omanya abasajja ebiseera ebisinga ekibajja kuwa ya bwavu katuba tulia nga wali waze Brenda nga Brenda yono mwana mwala Brenda anagwa kazanyo katandise bana nge mbate nze kulaba kazanyo bakatandise umanyia bintu biwa buzanyo bina abachara biba je wabu eriba baba au baba boyfriend je watabaguli na tv ba je wabula bide waba mulirwa na ba ina tv kanyi Brenda jao tujira tulaba katinga mga jangu tujira tukalaba kazanyo Brenda nga aita Brenda ze kulaba kazanyo yoyo Brenda bule na mga aneba na igu msaji yako liyabu lichimucho na wamara katika mga acho ganze sina bizibu kweni guwe ina bizibuchi Brenda buluwala bu mchalonu bawe ya mwagara baina wa cap tv baina pasi wanwebaze ya zika beba ino obuza nyo kwe gamba ye ya mara kumbe na ya ine bizibu mkazi unu omanyobe era makanga bulichimucho nakale chiwetaga wechiri nenga atenda waluwe chitaga tabulikasira baba waluwe chibulawo toyinza kubera ngo bulamu bulif gundi ku 10 ku 10 abenyimba ahabo katinga bayinjira kulaba kazanyo e film egenda maso mami ono
Luvanyume nya tudekao. Atudekao mwami. Nga pasite bajiza. Siyeteyo sebo. Jendi yori uti. Nibulunji. Nibulunji. O pasi mana. Mune mba den komeza u pasi. Nima. Hei pasi ujikomeza jari teka u pasi. Yale si pasi ngale si pasi ati. Yale si pasi. Bane. Musele ubi. Mjewale mjewale yu. Tugeza ako sebo nena temita ambula. Wanji mwana. Bane. Yale si pasi. Unu wavira yu. Alese pasi ya jirese. Umami aleto alengero mwetisi. Umwana nga alese pasi bulala. Uwe. Uge nukwete giza. Chamisa na chaguru. Chamisa na chaguru. Chamisa na chaguru. Unumwana unu. Teba inoru ziku chareli. Wanji. Kati umami ya kubiamu mfana nya unasoka ito mchara. Ni katigwe mkazi gwe. Kwa nini? Wachiwe mbasiri wako kwa ufune mikwano jesitegeda. Gulula kungoye. Na mgamba mnangu mkwano kwanga badano nye pasi gulule kungoye. Kichi notichi. Uyu mwanu uyu inyambale jaya ambala kero ya mraba angachama wana abantu wana aluhu zapatia. Yalite rii wote yandi ambade. Kachue gamba singate tuagula pasi te yandi ambade. Njagala kupasi. Omwami yatabuka. Kati nayo noneka ngogambo ati kino kichino na kino na chote kiriwo. Kati kati nga mugamba agabiriza nye bintu nebyo noneka. Ate lotani soyi. Kati bakavudde mu lutalo. Okiraba. Omuntu walayo gera ku kigambo. Na mugamba ekigambo kyenjogera ko mba nyagala mune kuma byange. Sagala mchalo berengo ogenda maso nokulikani obona abona. Ndaina buzibu. Na mugamba oli taina buzibu. Omuntu ayanga kubibi. Na mugamba omuntu enyamba leyo tojirengede. Owulide. Bulenda ayamba denga bukopo bwabagenyi. Sola chuka. Na mugambo yobatu bwaita chuka. Alaji. Na mugambo bulirire. Omuntu atambule ebintu amansabu myanse bya bimanse da manse na mansabu luwamu. Na mugaka kamaluko la byenkola. Tunayombedda. Kuwakati gwe na chimanya nti nokuyombe wakawano chiba ku schedule. Ino kugango lande ebintu ebibi. Ebintu bibyo. Oneka na mulaba ma. Sigenda kutunula butunuzinge nyumba yange yono ne kabono ne sabagenyi bajja wano bechitegera. Omwana atambula bubi nnyo. Buli obugoya ayamba labuta mutuka. Ayamba labuta mutuka. Gundi mubi. Sagala kugamba mbwa ate simanyo omusajja wawa ayomba nnyo. Njogera ku kintu kenda ba. Nina byenjagala biterere. Ulid. Mukyusemu mwana ayamba labubi oyo. Munango oluvanyuma. Nga tujja eruda nagame tuli bukasa kale kumbe ekikyala kino ki Brenda kyali kiina we kikolera kyalina akaduka ka mobile money n'ebirala kati nga kijja okugulawo abantu b'okubukasa kwe kibeera kwe kiwangalira bali mu buzibu munange kigulawo kikyajinga amasimu kirina bukyaja bunobu data cable n'ebirala busimu bw'amapeesa. Kati manyi sebo ngono okola sendo bane ntebe bakasoma ku batula ngajiteeka yo maduka agasinga gabera ko bufomu obo kati munange ngayingira mu duka ngatandika kola mirimu je kati kumbo oli omwami yayombye nnyo nti omwalu na yambala bubi ye yakirabye ngo omwana ono kirabika amannya ga matufu ye namuga kubatambula kya misana kya gulo. Owange tatanamu. Wanji tatanamu. Nje vale kuyo ya sebo. Nje ntufu kamira nawe. Okay. Yaja yese sa. Omanya kanali ya mefugo kasuga kusekanga bosu sa. Isange ndese nyolo. Kati munange. Uloza noze kuchajenga chaja. Mbade nzeze kuchajenga ate kuchajenga. Sizile banga nyongo. Namga nkulabi banga diyo nangu nuna pasi. Ningambo nuna pasi. Omanyo omuntu aba we chikolo ekimuleeta nga chikolo ekimuleese naye nga ekyamazima azze kulabika nti of yamugwa namuga nalina kugwa ebyaddala weetegereze Brenda ebbanga lyenkulabi namuga Brenda akabanga kenkulabidde Brenda namuga nti ndabikira ddala nti nnakyuka wakyusa kyusa jja. Ningamba kati ate ulumu nuluawu kujono na pasi ningamba bali iluta ajino ne kati mbanja galo jono ne pasi nyo ntede nkulabi kwenye ila sasa kwa kati haba achayu geno haba uka astomaja iwa Brenda bagula yunye haba ami katune ya haba miingi didide mchigamba bada achate da bikozi kati bikozi bajiye muamazi ya wai kati chava kwa ata bikozi na ajisetula ajize bali
kati kumbe nono na ye yazogula ha nangi buno budata kebo butera kuba bwa tano na ye oli brenda abutunde ebiri Rwanda bika kati abakazi ayinza okulinyisa omuwendo gw'ebintu kakati nulabu mwana gwe bayine waka munango omukyala agenda maso yeah. Akana kagenda kujja nyaawo bali makago ge makaga abo mukyala ono wawuliridde emirembe yenna kafero Jackie original names tugenda maso atenga chatani kabutandis togera kati yasoka najukira omusajja ono engeji yatabuse naga sinza butachogera omanyi omuntu nga anakola ekintu n'otamusuubirizaamu asoka nakusikediyo ekyo bakiyita advanced psychology n'olamanya nti omusajja tayagala bantu kikula kiri kati yayombye nnyo Brenda bwe yazze waka kunyambalayi kyokka bwagenze okubanga bukya yazze omusajja ono yasibidde wa Brenda kakati ono alabanga omusajja atayagala mikwano gye kujinyaggwe kati mmaze okulaba ajukira byonna byonna omusajja ono byayombayomba ebintu ebimuyombya nti okola otya okwesonyiwa ebintu ebyo ekyamuyombeseza saati ye butagololwa ate nga paasi erabika yabadde egenze wa Brenda kirabika Brenda tamwagalira ddala omusajja ono banaye wa Brenda yamulaba kuki tamwagala ekyo bakiyita reverse psychology era kyovola babantu babakanira abantu nti awo tasobola kukola ekyo kumbe katula kebisebuka akomawo kati omwami ono yafaananako nnyina omuze gumu gwa kuyomba kuba ye bambi muyombi era buli kaseera olunaku aba tannayomba doozi aba tannagifuneyo olunaku olwo buli lunaku akitwala okuba ni doozi weetegereze efirimu egenda maaso njagala weetegereze kaakati omukyala ngajja kulikayo mwami namuga taata namu embeera zikyuka lwaki okyuka obwenkaniddaawo omanyi omukwano oguba gutandika munange waliwo ebintu bisuubizibwa bintu bikyuka kintu ekyo lwakuba tekiyigika kuba munange webalimba jjajjaawo naye bakulimba ate era nokkiriza makya wagenze n'ofuluma namuga engeri gye wagenze n'emmere tewatuwadde sente z'akameeza kyokka tuli bayala omwana wuuyo obwedda akenenuka endusu nga bwaziwuuta gwe mulaika muliko ekikya kirabika okutegeerako kwa munguba sikyakola gwe tokimanyi nti sikola sikeera bulijjo ono nekugamba niŋŋenda kunoonya mulimu tebangoba tewamanya nti bangoba oba golowooza nze bwe ŋŋenda mba ŋŋenze kulya nange mba ŋŋenze kusiiba so nammwe musiibeeko tulina okuwulira obulumi bw'obutakola ffenna n'atambula n'adda muli ate omanyi abakyala baba bakimanyi nti abaami baliwo okuyiiyiza bo kati oba okola oba tokola yeye biba tebimukwatako kati kumba omwami obutakola bwe ayina kyabala naye oba awantu awo baateekawo munnyo kikula ki owange anti omwami ono takola naye ekyokuswama kwasula owedda ndi wano kirungi ati ŋŋenze n'embeera ano neŋŋamba kambeere wano oba onooyitawo kumba aterengera katonda bwakuleeta kati ekiriwo munnange naye ensonga ze nayogerako luli ekintu wenakigamba wakiwulira mu matuugo namugamba ebyo byokyaliko katuyagala mbeere kubiriwa kugamba nti ki naye nga ndi bubi munnange omukwano gunnuma ebya ddala kasitoma nagenda najja namugamba nali nti agamba ebintu bya kasitoma oyo yajja yankola bubi naye yanyingirira kakati nga nze mubaddemu kati ekintu ekiriwo gwe muli wakitutu ekintu kye nagamba wakifunamu okutegeera nsalibadde buzibu namugamba tewali buzibu kwagala naye munange nze sitera kwagala basajja bafumbo bali kasidi ate seba ekyala kino kirina engejje kitunulamu entunula yakyo kibulenda kino omwami ono omufumbo n'ajula okwegaana omukyala eka omukyala oyo bazadde be bamunsibako busibi namuganzi oyo omukazi bamunsuulira busuulizi ekyamazima mpulira nga siina n'awamu we mwagala wadde mwagala kuba nali nsankyasaki namugamba omukazi bamunsuulako nga womanyi bino ebyabakazi ne batubeera ewaka batubeerako bubi bazadde be ne bamunsibako simanyi tukuze ku kyalo bandaba zibansanga nkyasakinga I was still singing and searching. In fact, I was searching for you. Hold it. Kanekisowola ennimi kiringa embuzi eraba ekisula
Chuli ya benaye bachi gamba vii njira mbongo. Ne tata namwe jakuleto obuzibu. Zije. Ulabi kolimu kunsudia. Alimu muku waka pindi. Sukula. Unusisa kasi. Sinza kurekandi mnange nkogereza bulada bwentyo. Saga lubirina uruwozi. Sika kintu kukudau kurowoza bulada. Ugende maso nukurekani ebintu bilaba angabu embi kugamba anga chenjo gira gemazima. Chenjo gira chechitufu na obo ulaba. Kama katunda tu wabiresi. Saula katunda unu madaka ime giri janele jiru jiru nigama gwe. Hehehehe. Kari mkwana. Katunda inenge. Mama nyapu. Unu uo chamisa na chagulu mwana unu yenda mugarabi kai mawe ya uli yango msuja gumuruma echoba chita jango fever kati jango fever uli yanga amukute kati mwana naja niyo msajo nebigambo bia uge denga kakasa umanyo mtu wa ugele chigambo nga chikopo lange ndebe umanyante bigambo ebyo umutima guba gubi kuba kama katunda tu wabiresi. Wete gereze. Kakati munange nga techile tangoye zacho. Nga chile singoye. Ewono mbo bagorole. Yalete ngoye bagorole. Filimu igenda maso njagala wete gereze. Baina lafu. Kadisebo mbo alimukula babu filimu. Bunungabu manyo buzanyo inengeje ukumi da bachala ku TV uko. Ate baba bali mukusoma mukwano. Ba in fact baba basoma nyongeri ya kubaga la katuba tulia umami nga akomawo. Umami akomyewo. Waliyote kwe njende. Mule mutya lero. Yoyitide. Bigenze bitya. Bitumbo. Bwe bitya tebibadde bilungi nnyo. Tebibadde. Sente ni sese jituli. Uli yotia. Bigenda bitya. Ibintu bigenze bitya. No. Bwe bityo. Waziwa. E filimu igenda maso. Ha? Uluweza nosira bidama. Kati ya matayage rabidembu. Ni wane tata namu aina amanyi. Tata namu. Matange rabide. Namu gamba mata. Sentu ugendo ulete wali hili. Mbade njagala ugendo unu nikumata. Kuanga tuweta aga mata. Mata gumana angira rabide. Na usoka musimbe fite. Kati kumbe alimu kumekinga space for him and Brenda. Wange bole wange jemale ne Brenda ono naye alabika yenna masagali gwato okujabe makago musajje yakwanye nosigalango joggololeramu kale kumbe kire kachimutegedde wano omanya abakazi bali so tricky ayinzo kutege pesa nga yagala amanyobe bigabo byogero bikakasa kati kumbe nono gwaliko muzibu nyo kati batuma mama namu agenda aleta amata mukazi watu. Mama namu ni wababi tegete. Mama namu ni wababi tegete. Sima chine chikazi chanta maa. Hizi sifayu kukwe njagada. Kukuli lechitu. Kukuli la Brenda. Mazima matufu yu. Ulambu wangi. Unumbu yebulamu. Brenda ba muli nyisi zo muteka kudala sebedi ubu wakatonda. Mbu yebulamu buono. Ndichitu. Kati Brenda buwafa wafa. Sikuwa hitani. Kati kumbe Brenda yukawiwa mugamba yonabi munyumira munyumizi biti. Si mwangala angana kumazi. Zono mkazi sigwe njagala na ya nesi wako. Namba gemazima Brenda. Na mga Brenda chindi che gamba che chitufu. Mama na uwe madam. Kati mama namu. Mama iwe wale. Akuma unu ya nyiga bunyizi. Ya nyiga umami ya nyiga wadachi atokota. Aliku mutokoto. Mutokoto. Sima. Alesa amata. Ulisiga. Kati amata ako gama na bulonji. Kuwa ndabanga matundu mugenyi tanywe. Lowaza na Brenda. Brenda yetanywa mata. Muna angetaganywa. Brenda anywa bintu bilala nnyo. Baneze ngenze ingusi budde mangu tunywe de chai. Ne danza mata siganywa. Ya. Ono te yalaba. Omwami nga bamutemyako. So kente ko chai. Kante ko chai wo mwana.
Mkazi gwe. Na gwe. Chichi chendi kugamba na uli. Obo uli uli daddy. Ulira. Kugamba umutu simu wakawa. Gwela uli kasera na asigaranga. Nira na ayomba. Blenda koze. Ne blenda chicha koze. Watu umutu ayambala uli wate. Uyo umutu kunyamba le mbu abata muagara. Nira kasaja kanuka inama gezi. Ya. Chuka katuna. Biwe biya nagama. Ochimanyo omukazi sasora kuchisu viliza umutu yomusajja muitamu. Kani kukuambala ubukete. Mwa mchalo ni wa bukete. Hivi runji mwama. Ayambala nyo bukete. Mso yungkazi si mwagari ya daro. Ya mugamba sagara mukazo ya gara gana. Sigaro mureto mureto mureto. Waka mureto mureta. Bukaselo vero mkomi yao. Mugami. Ebitu wifana gono mwebitu. Nizo ndawa yumwala tatinabuzi. Kati ya muganzo yumwala simulaba mumitawana. Kakati. Akeda. Mchala gambi yumwala tamulaba mumitawana. Genda chigala undi mama. Akana kama agala nyo. Kaba kagala sebo muwele kero gendo kola. Kati ya kagamba guli waku sigarano ni mama u. To ina joraga. Miyangi. Kati nga kagamba gendo ndete resimu mbade njeda bide. Akera kuno nyamirimu. Na yenga tunayo sebo ejinonye ze mirimu. Wakupate na sasulwa. Walu wakupate jinarabika. Walu wenga tuweraja nilantibane mundeke. Chimunta ambuza chimara neenga kajita ambuza agaguo saga ocha inayo mileage ocha inayo mileage yo wangova dootia efili mwegenda masu kakatu watu ya ugendo kwe ligereza wangova dootia bamutele za gana kumbe Brenda ze wakala muku watako katikumba wakala kulaga Brenda ndinzo nune wanku watako mpulida bubi kati asibula agenda kunonya mirimu kumba maso rengera kakati mama namu ulida ugoe wange obunyanulira kwe nge mkuwezi na yule rengere chikwala chine wechifula mama namu au sigaru zobuta anti abasajja bobo kwa anu mukazu umulala anu mugamba angabu utayagala mukazu uo chiba chino kuisa mukazu wa maso sebo chimugambi achanulire kungwe china jechiraze kati sebo chaku hata kubo lirimu ato numanyotia ndi ulija kutenu unu jaraga ya wabula dunia sindiyo mchezo kama umeleta matatizo yako katinga teba jenu bali chokawa deria yomba nyunga watayagada mukazono kumbu bugoe waya amba labu nubu mansula bubu mkoleda njagala wete gerezi linda nkubuli de utuloku wabuze nze katinga tamugani ututu amubuze umanyo kukutubu kukusimu buliri umkazi ya tusenu kugamba yunu msaji waba dechi mungolo ndoze owe dambu teyeba ka mkwano na flow katimbunga uli umkwano gumuli bubi ebizi bubi li munsenu wali obidabye nimbiro mune ngamba banake ninga ubaka chiche ngendo kora mwana nabweze kuhulile gweviwe katikumbe nunu na ya gamba mbune yete yebase kurungu tanyaba hulili na yete yebase we mutine nabutambu nene mbutambu langa kurungoza we oweda alimubulili akurungu tana Brenda kukubira kasimu ni katingalu wachito kukubira kasimu nga ini mkazi we mbulili yebase ni ngambo wai nga kasimu nyizo kakubanti ingaba kulibizi utajikuata ni ngamba nyizo kubira nota kuata ate mkazi wakubile simu noto katwa chisi chongira muruma nizanze katika seba alimukaduka ka Brenda bali mumbozi ze waka nse mkubuli ya katingobu la mbuga na mgambo mkazi ulinze mulabanga antuu mukati intumu sawe na jengendo kuyora nkanyuge kasasiro kati mpulida gwali wo kwa bula mpulida neyonge doko wakara kichangezi kichangezi tuba tuli yao Brenda olibulu Brenda chiri chitia haba kazi bemere nji mula mbulu nji kati haba kazi bemere baya tele kumbe muna alia kwa nole nja kulia leta soani bilu nite soani bilu ndede kwa nyeta chai ulida meda sinwa chai bampeyo glasi za juice bili ya meka presi za mele bili uba mtuwaro glasi za juice kuminyia baby bange ya mtuwaro na ya wanange tata namu alienu bali mkulia bula abeka nama yunu ukuvenga tabali kedeza akulia filmu yagenda maso.
munange mchala ali wakango mchala ali mkulongosa aina byalongosa longosa eh sister ala salso ogendo kwetegereza nga muganda wetajja waliwo muganda waze ngiba bachichi oze uchambisa litiriti nzizanzanze kati nga mgama chechi kundeseza kuspide hechi zungirisa mba nina kunyanyo kwa hali ngilo nyinyo nyola kubawa mbani sivisege amurese kaparo okude no mwami bali wa Brenda bali mukulia masavu bali mukulia wano baba nyumirwa bale sakatunda mani omwami ya gamba takolina kuata bambi njambu wame ono na amanya ya funye kuata webale meya nzege kativa ina kunywa ngaba agarana kituwala na mentuali mwaka kono kwa kampi kituwanzi nangi baba no Chicho massive. Na mgamba katunda marembe. Marembe. Akatunda marembe kali so massive magida. Ataka kwa testing zako na ulia. Na uno na munywesa ako. Umanya bakakola bali special. Ha ule chara kino banange. Kigenda kutambuza tata na mu bubi. Kirengere. Ana kwendere deku na tumato kwa tabu tata namu tata namu tata namu alimuwa masanyarazi sebo tata namu uluwa mkwata ku kwa kukuliseko guwa sose katili kanze mbanso nao tekanze mbanso kana katiba tanise bya kuwelisa kwa tankuliseko nenda yo katata namu bamulira mutima kate mali yako banange kwa tagwe nkulise kogendo kunkokonya ya mga kwa tankulisi nsonywa sigende lidine hii kwa tankulisi na jamu lisi mwona kunga kwa ugu ulida wenfa ulida wenfa ulida wenfa haulida afua zobzi uguva kuchi na yu ulaba umamu wange tuwade tukwata gana bulu anji gata tuina buzibu na yu kufomuli katuge ndoku ya mama namu munange aline muganda we Muchi. Kati muganda ibali mukogera ekitongole kyaleta amasanyalaze ku kizinga kati bwagenda nibamuwa omulimu go kati nga mugamune ku kizinga bukasa kwetuli omwami yali mu kitongole kigaba amasanyalaze bizinga bibera ku kugamba generator ezamanyi naye janga company iranga munange generator iyo ngabula babantu bakola ku lukalu neri babera naba umeme abagatambuza iyo mukuru kati mukampu neyo sebo muyali akola era nakuwa kati namugana yebintu byali byatabuka muko enguza omwami ne bamugoba abanno noliridda tena mugana yafe tojimanya nti buli kimu kitambulira ku nguzi kati abuli yagala kugulirira omwami bamuze ku mulimu gwa yo sente ebintu bikwangoye kati yagala omwami amutereze kubanga kiyategedde omwami obusungu bwaine waka bula bikavuva kubutakola nagambi wengu ya galo kulaba kubusungu bwa musajja benga taina amuka sente ense mutama naba mwetolo dawu haula ngatagala na kunyumia kati ogenda kolo ya sister kati chechi dako uma yali ya gano musajja oyo nga mgane yo musajja bali wa mgane waka kati utandi sekaba oje nyambe na mgache cha kumpisiza na bengu unu nyengirijo inzo kubango nyambako oingeri ya chiri nti kumulimu munango omulimba mutambuza baganyo gumuwa na ye mirimu jiba jagulirira
kati omukyala agala sister we amfunire kasente agenda agulirira omulimu ina kasente ke yansubiza yawo nenga sikanji katonotono mitwalo nga 10 naye kansoke ngende mbalo mulaba waba akampade ngenda kutetenkanyizayo kaleti kakati ukaweyo ununga amusubiza agenda kumuyamba nja kuba nyambi dedde na mgamba wono okola ekyo kola ogenda kuba onkoledde ya mgamba ajja kuba amukoledde fesi yabadde ki kati yono yabadde ki omwana kati nga omanya abaana balwala lwala olusolo solo bali ya buli kimu ekiri awoba yalidde biwojjolo situmanyi ali awo olusu lwatandise okufaamu kati gwe bafiiririra okwewolera ssente bannanga omukazi nga yagadde aba yagadde naye ate ekibi kwe kwagala omuntu ali ku bibye amuyinamu n'abaana ali eno alina Brenda Brenda yakyusizza olutambi omukazi womutya omwani wetwanditusa omukazi otya wabulee bagambye oli katonda nozowulira ate Brenda ono alina amagezi buli kaseera aba akukoona ebigambo ebikwongera okula awulire eddala oba oli ku isaidi ye embukakatiweyingiza nzigeyoko jangu sebo ne kimuyita tuggalawo namuga ngenda kujja nkusange naye tuggalawo kyoni kale kati nga kimusiibula anange ekyana kino gwe ojja kundaba kati ngaakwata kkubo ng'ayitawo munange nga tugenda okudda ewaka ng'ono atuuka yasanga mulamu we asiibula kwe kufukamira amubuuze wasiibye otya kyokka nno jjukira tamwagala nono naye yazzangamu bwebamu yakoowa kati ate ono amugamba jjukira agambe muganda omusajja oba ali bamugaana kati ebyo byonna byonna byebikolwa ebyongera okukyayisa omusajja ono kali kumbe ne gwe baliko neetafeyo neye bamukyawa aye teyafunye ekimyula namugamba omusajja nga mukikinga ali mu kkabyo jjerere namugamba kyekyo bwatyo bwali tutya ngamugamu naye nkulabeeko kyenkulabeko kimala keŋŋende nange nsinkana omwami takomaweeka nga siriiwo ono ali munda baleeta emmere alyeko omukyala afuba nnyo okulanga obufumbo bwabwe bubeerawo munanga akamere kaakanulyako mukwano munanga oddemu kumaanyi akimanya ebirowoozo alina bingi ogenda okwetegerezanga emmere gye baleese munange kankuleeta n'amazzi omanyi akawunga bwokateekamu amazzi kagonda gasiya kati nkulabikidde nga mpunu oleko nfumbire eyo emmere yabali obubi neba netaata naamu era naffe tuli bubi weerabidde ni wavudde waka tewalesseewo kasente kammere nange nenjiyanga omuntu nange nayiyiza ngaomuntu nga mugane ku bigambo byenjogera olabika totegera butegeezi kati mbuulira gwe kenyini gwa kizibu oba oli mudoma budoma oli mudoma n'oli omudoma essimu nevuga amubuuziza oli mudoma oba oli musiru nkwesonyiwe kale essimu bwevuga owange kale nendayitirayo oko kale wulira omusajja wulira omusajja wulira omusajja ndeka kulimba naawe mbwolo ngambe ntya nenda kujayoka twaleeri wano se babeera amwenya we babanga essimu gyaliko kale gwayogera naye yamuwaka mwenyo naye yo omukazi yamukola kyewaka gwatawaka simairo wulira mukazi watu kali nga mbuuza naye taata naamu oyo gwe obadde oyogera naye yaani ombuuzi olimu amagezi gwendi naye kusimu bikwatako ombuuza buuza wano wa nnyoko
mbuzange simu yangu sagala kubango mbuliriza buliriza bitakwata kugenda gasiya neri manya nawe iyo sijikwata ku umbuza buze byange neta just njogede kubogezi nisiza bwati bade nebuzo omuntu akusanyusa nza atakusanyusa uyo ya kusanyusa chikulatia Brenda wanji wangu kati nga tude wa bure wasikote Brenda karikumbe Brenda kazibwe tulu mama lero ngoli bulala mwana gwe nazukusedda ne yenkolebya obedda nina byenkola yeah. kati obedda yeba same imanyi wataziza ena olwalero yeba senyara bika ya aino mugenyi gampa ne bafu leta gwe bafu bado njagala nakoza bali nakujiza eh bado ogenda koza ebintu bino sebe byokuyazika amabafu Kumbe Brenda Chigenzi Chisime chidusi Chigenzi Omukazi wa muita na chi Chichi ndwe uvichi nduchi Zambi wa nangi Pulite mungi mabalite mga zina buntu punga kuti Mbate manika chiingire Ngamuga mkwana Kulika yuko Kati kulika yuko Huku kulika uwa Kale chengeza kugamba Doe Chengeza Namukuba akama Ngamba kuluso zigamba la gala Dana Bulenda Kitipadena Echo madena chitegedida Wevali Bulenda Sebo nukuli sayo chiri yao Sengo manicho umi mse Vila senga wa Njafu muna peko mwebaze Katimbu seba ya gala kwebaza senga wacho Evia Yakolo mlimu gwatendo nyo Yasinga mukazi. Namga atwali linze sina kyensinga mukyalawo. Ate banayi kimanyo okutega obunyebwa. Kimusuna amapesa ne kimusuna amapesa. Kimusuna amapesa kimuli bubi. Ya mugambo lyo mukazi omulamwa temuli. Munanga ali awo muwongola atu. Mukazi ali awo tategerekeka muwongole fulu muzibuzibu. Munange mukazi watwali eno. Kale no abasajja ogenda kebali kiri okuba naye ate omukyalo we wakuba ne mujja mu mboozi n'oli gye mulaze zensuubira we kyandibadde newankubadde ne kiri ky'okola si kye ekituufu ennyo kaakati aba ali wano nga waliwo ali ku ssimu nga agikwate agenda okwetegereza nga sisita we kati nga akasente bakaweereza ono omulenzi yakalese kweyabadde amusabye ono yakalese bambi n'amugamba ekyo ky'onkoledde kisufu nnyo kamala era nkwebaza weebale nnyo weebalire eddala n'amugamba ndowooza buli kimu kiwedde munnange akasente kampadde yamugambye nfunde emitwalo kumi ngende ku mulimu ngulirire omwami wange basobola okulayikani bamuzza ku mulimu kale nunga yebaza namugano olina gyenzira olwo nalabika yebba wa muganda we munange yenno bano batetenkanya olwo nno yennyini akasente yakatudde mulamu yebba wa sisita we oli gwe yasaba akasente banange kimalamu amaanyi nnyo okubanga gwe omukyalo omuwala omukulu ate osaba mutoowo katugenda okudda essebo ennaku zino omwami ono yatuula mu dduuka tugenda maaso maama nnyaba ekikazi kiikyo kiiki ekikazi ekikazi abadde abasanze kaakati
kati nga mugamba akasente kano kansindikire kusimu ya tata namu karikumbe na tata namu ali wano esimu webaji sindikako ijakola message kati guno gwali kugezi nga gumugamba sina ako float nempe namba ya tata namu ngenda kubanga mukubira mutele kaka sente nga funye float kati nga mbuza kujuto ina namba ya tata namu kuhi nga te ulijonja agazachi kumbe tata namu ali wansawu katone andi vade mulunji ngali mwaka kululu ubana ya simula nojola bimbaga nyamba mwangu ize kwe kale bana ja kutela kula na kutela kufloat haa tolua ubele mulunji kale mkwana bye bye bane ichebu zabuza chigenze vayo chivudeyo chigenze stuka nao chikazi chigenze Masedu, abejjagala olubejjagala ate ennaku zino Brenda kyamukola kikoleka kati nno leero teyayingira omanyi omuntu okubanga okomayo wakanga n'okuyingira wula toyagala kuyingira awuliranga ebyokuyingira tayagala soko mpa amazzi g'okunywa nga mugaba mpe ku mazzi g'okunywa amazzi ngenda gakuwa nasooka onziremu okuddamu akyata ulida omuntu wabata ya gara kuda mchitegeza wabata ya gara kuda ulidiza na yo muntu gwe babadde baweereza akasente naba angate yeba ziza ya wakuzeko kumulimu na agama nti nabadde mbuzo baba seja wabakuzeko mkazigu na yu wae sima tegeira kuntu wabadde mpa sente ezo nti nabadde ndino kuda mkunye nyode nti kumulimu jengeze bitambu debitia Mewa nangu mami unatabu siba muhita Kalema Vincent Alemye bulemi Yatambu debitia Encha uemba nginda nawe zambali tugende fena Baku nyonyore Engeri jebi yatambu Yachusa mungyo gira Techa ina kawo Umichala yo gira na yabu gukabubo gosi Ila mkazi otunanda biku kubani imbele musobe de Umami goya galinyo na umkuma wanga mfako kumbe ayagala muta miambera umutima atiguli wa Brenda kaya tudako kubana fe awala biko kubani webako la kuchoku supply inga masanyana ze kuchizinga bali ita generator yinu waguga kati generator ilabi kaya chanze generator sebo ziba nene zinibanga transformer masanyana ze gigaba mubanga aba inaka transformer kucharu so wazi nozi ila kaba supply inga ichi kwegambe chi ekizinga kiramba kyafuamu ati kati fulaga itaina kukuluka okujja wano kati ate nobwo yalingiyo nenyine kakati waliwo ebintu ebyakyankalana mu generator eno era kyovola bana abakozi abasinga abaali bakola bakola ki bagobwa ye manager kati balina okulayika ni bazzaawo omulimu kubanga munange awatali kuba n'ekyuma kikola ebintu ebiba birungi tuba tuli awo ng'omukyalo onajja nga mga mne nkwagalamu manager bangambi yigwe manager yenze kenyi yenze nzi manager wawa katinga soka mgamba story chate nae nina muko obuzibuzi katinga mga nina mwa kazi waka nkute mkati na nja galo nyambe mwa unagendo kumwete gereza nae wai nakula bawa ogendo kwele gereza muonge karikumbe muonge ye manager uwa masanyala zaga supplying wa kuchizinga kati wali baso mabu naa utufu wawo na madagi
Waza kuchizinga. Kati nga mga abujo kuchizinga kuri. Naze kakala ya mweni kampu. Na mgamba mnange nze manija wa kampu niye nubi ntubiali vye changa. Kati wageza kwa gala kubi zao. Kati omucharo no kumanya inobu vumu buhiti divunyo. Omwami wea ugede na ina amudamu mungere ye kabyo nga musungu wafu. Na asala wa jara be manija kenyini. Wee wali muko. Mwala mumu bumu daina walaga. Kari aja. Kati nga mga. Mchi. Chiche chigena maso. Manager. Nga mga mechiri wo. Wangu na ye. Zembera jendi musi mnunchi. Mwami yali kubu zibu. Mweni company. Omwami wange yali akolera mwe. Omwami wange ni wangu. Munange na agobe bwa. Kati embera yonacha. Embera nechankara na tetukwatagananga omanya abantu abataina mirimu. Omusabeza sabuni na unayomba buyombi. Bawa bali bamuchana. Kati ngambuza bawa manya gani? Edala yani kwa kwa dankira mfairu. Nsubuga sam. Ogendo kwele gilizo mwini bali bamuita nsubuga. Amukisa. Katunda watu. Kati ate manager. Yasanyuka nyo. Tukulieni. Na mga bulijo nonya nsubuga. Nsubuga sam. Nsubuga sam wili bulijo mnonya. Bemakali kabali batekera wane chintu wana. Na mgamba nsubuga yomu kwa babali batekere nyo generator. Bebali batekere bintu wano. Mamai, era buli jamu nonyanga yakala kumuza. Mamai, mkama katonda webali. Kachonu yasanyuka nyo. Mamai. Omanyo kuwangu yakala ukuyizo mtu kumbe atene edi buli jojo yakala umuyiza bamu nonya. Umuitotia kupikija. Na mga soko mbuli, nsubuga umuitotia. Kwa namba. Kati nga mga soko mpe namba. Ndiyena mu namba yasa. Nga mga mateka mu. Yebao. Yebao angi. Manangi. Babo. Yee. Kwa mwena mwida kuwa madame mweseye waka. Oh why yee. Wacho upaku kile chikopo cha matanga anginari tebidomora. Kwa kumikiriza. Mbele. Kati ya mga mba taita. Mga mwacha. Abada agara agendari temurete. Okukola atandikire wu. Nwa higu. Binome no mchala afubabambi. Ayagala la bengi mbele chuke waka. Kumbe tugendo kudeludo oluvanyuma. Ayagala kuwa abantu batalina makulu. Kati yabuza Brenda anga abuze kwenti munange za abantu abatalina makulu sichaba waba mbude. Na ye uli ya Brenda njogela buwe chuse tunulida. Baine ngambo. Na mga chitufu si chirunji kwa abantu batalina makulu bude kwa baine ngambo. Shisho mumi ya. Kati unutama nyinti ayagamba ye. Chaye kupanga. Nengo ye mnyomba temuche ali. Ulida. Kati nga mga mbo chimanyo mka usajia yeti kengwe na agena nazo. Kati nolaa mwanabu. Nga mga mbo. Mbo waluo malaye ya muba. Nga mga mbo niyo manyechiri wo. Bao ja. Oyogo ita malaye ya ba mkazu wo. Ainzo, sorry bao. Ainzo kubanga bao kwa fida. Shitake. Nga mga ate muda mku ita bantu ba malaya. Chimanyo ni pasi mnyumba teli. Kakati bulichimwe bisinga ya bitute. Kumbe buliwano nebintu. Pasi bichibyo na atwala wani wa Brenda. Kati nga ja nga mugu wako munange unamutu nuliranga atayagala kumanya efilimu egenda maso katuge ndo kuderuda manager akube simu unabali wano nga simu evuga kwekufuru mamu kama katunda. Halo. Wangi. Sebo uliotia sebo. Sebo uliotia. Chendi uliotia. Jendi. Je waleko. Nga mga abigenda bitia. Njo gira kuna mkume nsubuga. Kansubile ndine mwami nsubuga. Jense nye. Nga mga anze gugira na ye. Simu. Ye mkuru muonge manager wa kampu. Nga mga anza kubide simu nze muonge. Eee. Mkuru muonge. Yagezo tuka kumirimonga yeta agaba kozi. Mwagenzi olaba nga mchitabu. Kwa mkozi wa yosinko kwa ugrunji. Na mgamba nakabede kugamba detailizizo neziri wano. Olabi kawalio kula burunji. Njagari ya dara mkusoke la dara. Na mgamba nengamba gwe oino kuja obingo nkoli la bulichimu. Neyanzi za sebo. Sebo nga neyanzi. Sebo ni mwata futafunzi nyakati. Sikati. Sikati. Ogenda kujencha kwa ofisi. Mwema ni nyewe balile dara tata. Mkama kuwa mkisa. Munange ba muhita deku mulimu. Jagara. Kato msala gu ngena guku visa mirundi ebiti. Banange. Ba muongeza no msala. Muziko ofisi. Ogena kumisingana tura. Tukora. Ba muhise kumulimu wako me wako le. Kati yasanyuka nyo. Ha. Adizidwa kumulimu.
Karikumbo mkazi chaba dafuba. Umami wanada mkuluboli awe senyo linadeka. Yeya garanyo. Yene ya lowo zani mkisa kwa ino mungi. Kumbe omukazi ya fabi nye. Omusajon. Atelabe na chi. No mkisogo. Wete jereze. Tugenda maso. Katika simairo kajja. Tandika gebe kumbuza kubye simu ya. Kati simu yangu mbuza koji. Gambati ya kubye simu ya. Simu yangu sagano kujimbu zako. Kati kumbo nadara kumanyo waka simaira kazi omu ni mguwegu komyeo. Kumbo msaji achari mutamu. Katatanamu wawa. Namu gani katatanamu chichecha kuchusa chichecha atabuka na ye. Wawa gendo buchamu. Zizamza. Nemu kazi kwa ya gala tandika kumanyo. Namu gamba chila mikaka manyedo. Koko ongeza. Simu yangu tandika chimbuza umu. Ulichimuo mbuza buzo mbuliriza chino mbuliriza chili. Tundamu kwa mkumbuza. Chakala nyobi ntubia kumbuza vyo kumbuza likere au. Ulide kuyomba saneru wacho yomba yomba nyo sana kola chinatenu roda mkumbuza tombuza chino tombuza chiri haa kati ya wongoza sobichi karinga bila wolu higa siya bulolu manyate kukwe chiri zikukwe na yatuga mutuge tetuasi bila wabwe ya mkubo mugongo gona na mubala hala ya sayo mpazi na nikwazi na kutu wa mwati ya mugongo kwa wasa jababa chino mba mnono mimi sabuchi ya mkuba usamba wala nakamba kumisa jolo mwazi wale mkuseo efiri mwigenda maso efirimu egenda maso obulema lema ndapo ndapo chichate kansije kati mukazi yaga musoke mpe mwaka dakika empizi nozira bikazina kweziva akoma we waka kati kumbe ke yagenze ono yamuwadde chance nokudde waka natandika okujira dale waka njagala wetegereze njagala wetegereze echadirira chechino kutege kami sumari ndozo musalaba guba agukoze da musalaba kubanga ekiddako ogenda ulira omusalaba mama nyabo ekyadirira musalaba buli kimu nekireetebwa kati ababadde beebase kuwalula kye kyadirira bannange okwagala si kubi nayo mutima woba ogutwala guwerekerezeeko obwongo ekintu kino osobola okibalansinga wetegereze njagala wetegereze omukwano gwalese endijjo endigito omukwano gwalese endigito kakati naba dengudu bani bakubye ko lwiru abunira banange banange efirimu egenda maso njagala wetegereze njagala wetegereze sirika sereka yabadda abogula katachi abogula
Mama nyabu. Ni bamusika akalevu. Omanyi aina akalevu kalinge kuna yenkumbi. Kati bakasika bakakababukabbi. Ni bamukabba kati miwunyo jize. Emiwunyo jijino jize. Wetegereze. Mama nyabu. Sandra, Simani, Brenda, Madame, I'm a school in the room. Oh, I look at the exact to my needy Dabasaja. Boy, you catch the exact to my needy Dabasaja. Wait, take it as a film again, a maso. What are we? Tereda Murain. Mama, mama, mama. Ebintu si byangu. Ebintu si byangu. Byongedde okuzibuwala wetegereze. Wetegereze omukazi ayongedde kutabuka. Yagalidde omusajja oli wano. Ba matama gano. Kwato. Brenda zonne nseko ze yaseka agenda zikaba leero obuzito bwebumu obuzito bw'enseko bugenda okwenkanakana obuzito bw'emiranga wetegereze. Kati nyondo kati nyondo efirimu egenda maaso wetegereze kati nyondo. Yiwunye yimewunyaka emiwunyo jijino emiwunyo emiwunyo jijino mukazi ayongedde kutabuka byajja biya alo we mama mama ne wosita ne wukum Ayagala kabuyi ayino obuyubuluze nyindo kutwala matu buli kimu yaze yetegese emisumali yalese yinchi mmeka zino nala bikoko yafunayo malaya ebigambo najjukira omwalo ono byayogera nti oba omwami yafuna malaya sebo omwalo ono Brenda n'amugamba nti okimanyi nti omusajja oyo bw'abanga ayino malaya nga bw'omuyita ayinza okuba kwafiira ku malaya oyo ane sebo tuyita bantu malaya n'okibuuza nga kibuze kumbe kyali kitandise owulira ebbuba mu kyo ne kimugamba nze ebitalina makulu sibiwa budde yoko malaya ewange gyayagala Kakati we kibanga gwe mukazi bange gwe yasalawo okwagala era nze yansuula lwakuba gwe w'oli kale yalinga mukwano gwe yamwagala nnyo era buli kaseera ng'alowooza mukwano gwe mpiga kwongere gasiya ata n'olulala weesiruwaza ya chikuba efiri mwegenda maso njagala olabe olimusiro
kakati kakati omukazi achuse ekintu akitutte ku level ndala tachagala kamanyiro akoye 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 era awulira tachagala ddala akoye akoye ddala kakati gwe nkolere ki kumbeera yonna yonna nakwata ekibaawo ensonga lwaki kibadde tuli akawunga kumbe bulijjo bali akawunga nga ssente batwala wa Brenda mukene kale alimu ekiriisa naye waba wa buli lunaku atama ti okuteesa nekuba tekukyaliwo yayagala mukwano gwe yabuze ekyomukolera abadde ng'afuba mukazi wattu ng'amanyi alwanirira musajja we ng'amanyi alwanirira bufumbo ate nomunanga ekyewunyisa abakyala bano bwe baava ewaabwe famire esooka bagamba omusajja oyo tewandigenze naye naye bw'omala otuuka gy'otuuse n'olaba n'omanya abe wammwe baali batuufu kati emikwano gino oluusi weegendereza batono nnyo balogwa jjo okwana n'agaana yasooka n'amusaako akaba omusajja tebamuwogodde akaba akaba kali ku ttaka banange banange olumwa bulijjo naawe bamukubye akaba naye akaba ssebo yalina kagumu akaba kaali kagumuko kwata omwami ono bulijjo akaba gwe bamuli bubi mukazi we mukazi we gwe yazanyirako yamutabukidde musirike bamukubye ekibaawo ku luba luno naye saba alina oluba olugumu alabika adya nnyo enkolongo kati oluba lwaguma lulinga oluseemu obuuma tereera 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 efirimu egenda maaso tereera omanyi babakaawalumwa kati naawe owulira muli obulumi bukuli bubi tumuwulira owulira muli obulumi bukuluma nyula omuwulire olumwa oba tolumwa kati naawe owulira ofwa nze saali mwana wa muntu bwewali okuba awulira afwa awulira afwa awulira teteredde mukazi wattu awulira afa bantu mmwe mwankola ekizibu mujje wano mmwe mwandeetera okuwulira obubi kwonna okuwulira obubi kwennawulira tereera kati ng'atuula ng'atuula ono yamutunuulira ojja kuwulira kitawaddeko kyayi kati tugenda okudda eno omuzzukulu no baamulekedde nnyina maama yakutte kubo n'agenda muwala waabwe kati byebuuza naye oba ali ludda wa kumbe kye yasanze ewaka kyamuleetedde okufuuka ensolo akyalina baatutte mu disciplinary committee akyaba disciplininga bakyabawa discipline n'asooka gy'essimu n'ajjayo essimu n'akuba essimu ssimu yagikubawa kati kumbe yagikubira maama we maama aba ali wano maama aba ali wano ng'akasimu tekavuga
Kati bamukubira akasimu yankubide no yennyine. Mwanywe wangu, mwanywe mama, mama munange. Mama ndakusaba kubirira kwakupe. Mama ndabirira omuzukuru oyo mwana wange. Kati atuba dichi. Mwana wange kireko bulamu bwaffe bukomye. Namuganze n'omwami wange obulamu bukomye wano. Ndiwaka. Mwali ludda wa mwana ekwate kubwa okomewo. Mama mwana wangu munda biririre. Ejo joka jobankolera. Jobokola sina kirera kingenda kugamba. Ndabiririre mwana wange. Efilimu egenda maso. Nakuba ku police. Jara. Makubita kadegeza ati nzisa watu. Manyo mtu. Mamani wake na mama ya jara. Kakati. Yakuba simu ku police na waka abanne nzisa abantu babiri. Ono agenda okuli obu mutambula mu bigere. Nzisa omwami wange ne malaya gwe musanze naye. Nga bakyasa. Bamanya bawedde. Bawe munange. Omanyi omuntu okulipootinga ku poliisi nti nzise babiri nga baagenda okutta bawulira waliwo ebyambe ebibaga kabuyi n'asooka aleeta atere atandike asidi ne kasidi weekali ogenda kulira amatama egasaanuuka ng'ebyovu wano omukazi yasibye lo bane muwulira bulijjo nti ogundi baamuyiridde asidi naye si babantu ne batateekamu bureeki mu be bakola mujja kukiwulira bagamba nti maama Namu yasibwa oluvannyuma lw'okuyira Bulina ne taata Namu asidi era ne bafiirawo kale nno firimu yateekebwateekebwa Busuulwa Rafael abadde namandani tinga Brenda taata Namu nga Kalema Vincent maama Namu nga Kafero Jackie corporate guys will be reserved eri Bumala Films.